Omukaze ya yuwa mwala kamulari mumbugo uruwa kumuwa galira bagudu wa kemisango. Yega hiri de. Mpalana za mbibu. Ani hako walana. Omanyu mtu wapa kualana. Alila katono mbibu. Aka putu usapu. President Museveni agobye olukiiko olufuzi olw'ekitongole ky'eggaali y'omuka. Baaduumula emiwendo kwe baagulira emitwe gy'eggaali. Ne bakozesa 2.8 okugula eggaali z'omuka zaali zikusaavinze emyaka 8. President n'agamba ekikyali kikyamu. Yagula kweli party yagula mpe. Minister Mayanja alagidde poliisi n'ekwata omugaga agobaganya abantu ku ttaka. Kitaro Kago Agnes Nakibirige Ssempa afudde kikutuko. Onaku wajjo yatusiimula n'agamba nti ngenzeeko mu luwummula lwe nasabye. Lindirira mugataliiko nfuufu.